Hallelujah. Ngurumiza mukama kubanga sande twali tukudao ni wabira odole ziika mu nsawo zange. Ekyokubiri ku lwokusatu mukazi wange yazadde omwana. Hallelujah! Amen! Praise God! Amen! I'm known by the name Goli Patrick Henry. Yeah. May I want to God give the glory because most times you have been seeing me when they call Martians, I come. You know, an engineer is part of Martians. Hallelujah. Hallelujah. But I thank God while working. I've been studying on weekends. Friday, Saturday, and Sunday. But it has not been easy. So I thank God my results came up. In 17, I'm going to graduate this year. So I give God the glory. Another testimony. Sometime back, my dad fell sick. She was not back in school for 3 days. So when we took him to hospital, he had a problem with his intestine. It was not easy. Okay, let me summarize. It was not easy. You know, he was operated for 3 times. It was going to be the fourth. But I give God the glory that He provided financially, physically. So I give God the glory for that. Hallelujah. Amen. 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 Kuroe kila wetuwa kuro kozi. Nyebaza mkama anti. Nyebaza mkama kuletea wetuwa kuro kozi. Nyebaza mkama asa tulideba anja. Nyabuwe kukujuli zinga tuina. Tuino msango mkote yo. Neloko luna kuzijukira wanyalizi ya tulaza mbeyu. Anja kumi yone mumi kwa alo kumi. Sende ndila nyalizi yona enda tasa isili huo. Neyazi tuwola. Nyebaza mkama anti. Some 2 weeks back, Simuani Simula wanga kwa na ebraza mge ya mani. Na ngama neda, elio banja, tolisa sula, nyebaza mkama kuwecho. Wana mbaleta kwa kwa kakula mikuwayo, mpaka nga jinozi mudiza, ya nyebaza mkama alisa sulide, echiwa netendo jumudi sana. Mkama eba, Yesu eba ziwenyo. Amanya nga nubanta pipi. Neba za katonda. Ampaniri demokrasera akazibu. Era njagala okwebaza church abayimirirana kwebambi. Mwebale nnyo
Abai mirirane, Mr. Bosco, kamaba wamusa. Ne wakwada twari kutese teste bulungi na yomula minami yungiramu. Na ife baza katonda ati, alina plan yenu jeri obula mwake. Njagaro kwe baza katonda olwa sechino, olwa msumba wange. Olwa bantwameja ulubale se mubula mubu wange. Kwanga nchirabi atiburi mumbela katonda sigala katonda tachu. Mukama eva zibu. Njagaro babu ulirati, buri mumbela yona hebera o katonda tachu. Tachuk, asobolo kuwani hiyo mti mago, asobolo kusangula mazika. Kama wawo. Kama feye mazi wabulu ganda. Kama feye mazi wabulu ganda. Nange njimi dito wanokwe wazamu kama. Soke la taruroa wiki eno jekubate na yo ita musemi na yava mbusipe nebaza mukama kubanga mkoze mulu onji nebaza mukama roku ganja kuanta depo kuruna kuruku tano na kune simu walo mchare yangu vila nangama ati kampani ya Starbucks abadili nga mafuta veta abakozi nangama ati nai yangu wanyo koze so wangu nange benaliko nebivako nendwali mpakula zange nengena nensinga no mwami namusanga mbere rwao natunula mpakula zange yali manager weche chipo nangamba natunula mnagamba o wasoka bino nange benasoka nangamba nti genda kale yakukubire simu yoke sigale nga kweli tujja kuita nembayo kakati olunaku lwajjo twabadde wano mumagoboka ngenda okulaba omwami wankubira essimu nangamba jangu katikati bamaneja human resource manager bagenda kujja bagenda kukola interview twagalo yangu oke era nensitukirawo nengenda nengenda twabadde abantu munaana enasanzeo betugenda okola nago interview nze yabadde owokubiri ne nyingirayo naye nebaza mukama yantaddeko okuganja twabadde tuli awo wabweru nga kirabika waliwo abaakola dda interview nga olwedde bamanyi we zitambula nga mpulira bagamba waba aba interview nga kuliko omukyala naye muzibu nnyo muzibu nnyo ane ngamba mukama oyo muhanda olinde nze sijja kusobola magezi gange sijja kusobola olwatuuseeyo nenyingira nade nakayingira bwenti oyo mukyala gwe boogerako simanyi naye bamukubidde essimu nanfuluma n'agenda ne basigalawo bane ne batandika okuintaviewinga ne bambuulira tebanduddeko nnyo olwakise ne bagamba genda kasite enamba yetugiyina tujja kukubira kati ku makya ga leero ndoza zibadde ssaawa nga ssatu ngenza okulaba omwami ankubira nangamba tukuwadde omulimu jangu ssaawa kumi leero olabe supavisa ekyebandaawo waliwo Starbucks olabe supavisa kubanga twagala otandikirewo mangu agenda kukubuulira byonna ebyetaagisa ekitibwa n'ettendo nkijiza mukama. Mukama yebazibwe nebaza mukama ankoledde bingi nina sente ze nali njagala nyingi nga simanyi nga sagala kwewola mu bbanka sagala kuzijja wonawona nebaza mukama yakosa emwenyini nanzimpa kiba nkya mukama ekirala nebaza mukama najja mu kifo kino nga njagala mutabani wange agende musiza wabweru kati nenzija nenyimirirawo n'okukkiriza ngamba mukama nze nagula passport eno nze mama wono omwana nenyimirirawo nentwala okukkiriza nengamba mukama nene nyanyimiridde wano naye nene nyimiridde ku lw'omwana wange nengamba mukama nsaba omwana wange omuteereko diva speed era nebaza mukama twabadde tugenze kubuulira enjiri
Nangamba mami, tumpele kende kumu chisawa wazate wazewa wereketa vana babu. Nemu gama zendi kumuli mwa mukama, nemu fizi mkola muli mwa mukama tuwa genze kubuli renjiri. Nela za mukama, namu gange bugabe mwana wangi. Mkusute mchifuwa chaka tunda ya sobola vyo nande siku sobola mukama gende nawe, wamalaika bakule.